Only one creature has carved a life for itself in every habitat on Earth. That creature is us. All over the world, we still use our ingenuity to survive in the wild places, far from the city lights, face to face with raw nature. This is the human planet. Tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga wegasse ku kibiina kino, ekibiina ekyabayivu, ekibiina ekyabasomi, era ng'oli mu program Human Planet, oli ne Grand Abbot Dawesti Zulu alaali, eyo yonna gy'osinzidde okubanga oteekako omuleereetu ogwa 98 katonyeze 5 all round information. Tuyingidde mu program eya Human Planet, program ya Kamala Nsonga ey'abasikoola bokka. Mu program eno nagamba program ekwasaganya ensonga nnyingi ez'enjawulo, era nga programu eno eri dedicated eri abo abantu abali mu bwetegefu, abamalirivu okulwanirira eddembe ly'omufirika n'ery'omuntu, abantu abalwanyisa obuwereke obw'obutategeera obwasibirwa ku bantu baffe. Era programu eno si ya ddiini, programu eno si ya byabufuzi, programu eno ya byamagezi. Ate amagezi gakoona ku buli nsonga yonna. Bwe gakoona ku buli nsonga yonna tekitegeeza nti eyo ensonga gye tugenderera. Era mu programu eno tusoma okusukkuluma ku nkulungo y'okumanya kw'abantu abasinga, ey'abantu omutaayi, omuyiika, abantu abangi. Tusoma ebisukkuluma ku nkulungo y'okumanya okw'abantu be muyita abangi. Era programu y'abalondemu. Era programu eno wano wetuteeseza nti abalina entegeera entini ng'oli musanyufu mu butamanya, bambi jako rediyo yo totwesibaako. Programu eno terina kigendererwa kya kunoonya namba z'abantu. Tetuli interested, ekigendererwa si kunoonya namba z'abantu, wabula kunoonya abo abakyala n'abaami enwaŋŋuli abasobola okuyimirirawo ku kigambo kyabwe, abagenda okuyimirirawo ku lw'ensi yaffe, abagenda okuyimirirawo ku lwa langi yaffe. Programu eno beeyagala, tegenda na muyeye, omuyeye tetugwagala. Era programu eno teriiko nti namwe mujje mutwegatteko, tetwegattibwako basiru. Programu yegattibwako bamaze kutegeera, ne basoma, ne bayiga, ne beemanya bokka. Bw'oba tonatuuka ku leva eyo nga ogiguddeko obugwi bw'oti, ba mugumiikiriza owulirize osome. Bw'oba tosobola kubimira, jako waliyo obuleereetu obulala eyo obunyenyenkulu, osobola ogenda ku bunyenyenkulu eyo n'ogira. Si wano tukozesa wano ebigambo nga bwe birina okuba, buli kimu tukiyita nga bwe kirina okuyitibwa. Era bwe twogera ekigambo n'owulira nga kikulumye, n'oyagala okuleeta obusungu,
kitegeeza obwongo bwo buba bukyali mabega. Bukyali mabega. Omanya omuntu walumibwa enjuki tayonoona muzinga gwonna njuki mwe ziva. Bwayonoona omuzinga gwonna aba mutumbaavu, aba musiru. When a person is stung by a bee, that person does not destroy the whole beehive. No. Wayonoona omuzinga gwonna aba musiru. Kubanga enjuki yemuyamba okutambuza buli pollen grains, okuyamba okujja obusigo obugenda okuyamba okutikka ekimuli kiri olubuto ejje kuno obusajja etwale wali obukazi ku bukazi, ate ekimera kisobole okuvaamu ki ebyokulya. Kati bwayonoona omuzinga gwonna enjuki n'azimalawo, aba ayonoonye n'ebyokulya bye aba musiru. Kati ekigambo ekyo wenkyogera ne kikuluma, bwe kikuluma lwakuba njogedde ku programu y'obutumbaavu gy'okkiririzaamu, oba njogedde ku kibiina ky'obusirusiru ky'okkiririzaamu, noyagala oyonoone omubiri gwo gwonna lwakuba obwongo bwe bunyiize, obanga oyo ayokyezza omuzinga gw'enjuki. Ne bw'onaaba n'obusungu butya mu programu eno tetukolagana na babusungu bwa ttumbiizi. Nkugambye zino ndi mu kufayalinga warning shots zange abagudde obugwi ku programu bakimanye. Ne bw'oba n'obusungu butya obwokya, ffe tukugamba tosobola kufumba mayuuni n'obusungu bwo. Butereke osome olyoke okole ki, onoonye olunaku olulala gy'ogenda obuteeka kwabo abakuvunaanyizibwako kusoma kwokubi. Wano tetuvunaanyizibwa kusoma kwokubi, programu eno evunaanyizibwa okukuddamu okusomesa. I'm not responsible for your miseducation. I'm responsible for your re-education. Bye tusoma wano kizibu okubisanga ku radio yonna oba ku TV yonna mu Uganda oba mu East Africa teri. N'olw'ensonga eyo abaliko programu eno kati awo omusiru yandigambye muli baamukisa, si baamukisa, yemu abatuufu abalina okubaako. Kati wano when I command ndagira ate nduumira. Ba pastors muve ku programu eno mugende muwulirize ebireediyo byammwe ebyo ebirala eyo. Mpulira kati biva nabyo ebyo nabyo bituuka n'eno kuva e Kampala. Mwina programu endala wobanga kuoli mbo oyagala kuncheckinga, we are checking him nga gwe kikutaddeko onoonye awaso ekigambo ekyakisomye bubi, zikusanze kuba entegeerayo nafu. Ate kanti dropping it direct teri wano nkyogera bwenti nagambye no program teri mu byaki twogera nga bwe kiri. Teri wano pastor asobola kutuuka na kukwota ya bitabo byennina byensomye ne byemmanyi. Teri, you can't. Nekitabo teri pastor wano ansinga kumanya Bible, kabe father kabe bishop teri. Waba jali aveyo ajje wano ku Sunday ja tutandike. Teri obo gisomye emyaka 3 oba ameka tosobola kuba lwaki oba tewasoma nkuluze
okuva ku kigambo ekisooka ku nkuluze paka ekisembayo tosobola gitegeera, togimanyi era teri. Oba bishop oba oyagala kujjamu ekiteeteeyi kyo weetuge, but you can't. Nkugambye oba tosobola kumanya nkuluze kuva ku kigambo kisooka paka ku kisembayo tosobola. Enkuluze gye muyita dictionary, gye bayita dictionary. Woba tomanyi dictionary kuva ku kigambo ekisooka mu dictionary advac paka ku kisembayo zimuje tosobola. Nja kubuuza cubiti yenkana mmeka nga tomanyi eri mu kitabo kyo, falogo zenkana mmeka nga tomanyi kati nga tomanyi naye obadde okibuulira emyaka 3 kati tosobola. You cannot. Era bw'onyiiga kye nagambye vaako teweesibaako wano, totwesibaako kutuwunyiriza ngalo osuze n'obusungu. Kitegeera asajja bali Abafirika balina olugero olugamba oyo asula n'ennyuma emusiiwa azuukuka n'engalo eziwunya. Basajja ba Igbo okuva mu Nigeria, oyo agenda ne yeebaka ng'ennyuma emusiiwa asituka n'engalo eziwunya. He who goes to sleep with an itching anus wakes up with smelly fingers. Kati totuwunyiriza ngalo kubanga njogedde ekikuluma kati otandise otakula omutwe agamba atya bwatyo otandise n'okutakula ennyuma. Please kati katusooke tugende mu bigambo byaffe tusome kubanga tuli ku ntandikwa ya bulamu. Abantu twajja tutya ku nsi, twafuna tutya DNA, twafuna tutya RNA, eddiba lye tulina ku mubiri twalifuna tutya, twafuna tutya amagumba. Ebyo bye tuli mu kusoma ate temubimanyi. Naye mubeera mugamba abantu mujje musome, tugenze kusoma ku Sande, musoma ki? Abantu kasita osanga nga abantu b'osomesa nga basiru, kitegeeza n'omusomesa aba musiru. Let's do an experiment. Bwe tumala lesson eno munoonye abava mu masabirizo ge bayita amasabo yeekaalu. Otandika omugamba omaze ebbanga ki ng'osoma mukuyita kusoma nti maze kati emyaka 15. Omugambe ekitabo ky'omusanvu mu Bible, ekitabo kye musomeramu kuba musoma ekitabo kimu mwandibadde mukimanyi. Ekitabo ky'omusanvu bakiyita batya? Kasita osanga nga takimanya, omusomi afaanana musomesa we. Kati omusomi waba musiru n'omusomesa aba musiru. Bwe twogera ku musomesa, we are speaking about the priest, we are speaking about the pastor, we are speaking about the preacher, Saba Kristu bonna. So omusomi bwe tumusanga nga musiru ng'ekitabo basoma bo kimu wano nga tusoma bingi naye nga tusobola obijjukira ne tubi kasita tusanga nga tasobola da kijjukira ngamba kale tubuulire essuula y'okubiri mu kitabo kye musoma. At least oba omaze emyaka 10, at least olina obanga empapula zino ezisooka 3 ozimanyi. Essuula y'okubiri egamba etya, etandika etya. Bw'osanga tamanyi omanya n'omusomesa amusomesa naye tamanyi aba musiru. Kati batandise okunyiiga. Nabagambye muveeko, go away. Tulina basikoola bokka abatamanyi. Abaganda balina olugero olugamba nandirukusuddeko naye luyinza okuzitoowerera. Kanduleke lujja kuzitoowerera. Kati nga twekenneenya minzaani ey'enkyukakyuka epima amawanga ne langi z'abantu. Minzaani eno epima kyenkanyi ku bantu bonna, eyina kupima kyenkanyi. So ne ku lw'ensonga eyo tukiwulira olunaku olwaleero nti obwenkanyi obwo ne minzaani epima langi z'abantu ne ku nsi, n'okugamba nti eno race
ey'abaddugavu eri y'abazungu eri y'abawala race olunaku olwo tuluteekamu okimanye ali ku puroguramu eyo eno nti minzaani eno eyina okupima enkyukakyuka mu baddugavu. Abaddugavu batandise okweteeka ku nsonga ya minzaani ebapimidde wansi ne batandika okweraba nga bo be bali ku kipimo kya wansi. We gaba mayinja bepimidde ku jjinja erya kwota balina gwe batadde ku kiro. Olunaku luno era olunaku olwo n'entegeera yaffe nga tugifunye entegeera ennungi, kubanga okutandika okweraba ng'oli jjinja lya kwota mu kifo kya kiro tugenda kujjawo embeera eyo eyakusiriwaza okweraba nti oli kwota toli kiro. Minzaani eyo epima kyenkanyi. Ekyewunyisa mu bantu baffe mwennyini abaddugavu mulimu abafuna ebyokwekwasa okuva mu baddugavu. Kyovola banze ebintu by'abaddugavu byantama. Kyovola abo bwe batya abo beekamwana. Siri muddugavu nze tonyumiza sagala. Lwaki? Kubanga baleeteddwa okukkirizibwa oba okukkiriza nga babataddeko entegeera enfu, entegeera y'ebisooto ku bwongo ebaleeteddwa okugamba nti kirabika okuba omuddugavu tekisaanidde, n'abaddugavu tebalina kubaawo. Kyova olulabaga oba Abafirika mwabaki oba twabaki oba baddugavu olina be babatoolo twabaki oba Abaganda twabaki oba Abakyoli twabaki. Temulina kye mwaba, mwasiriwazibwa. Kati totandika kufuna lwekwaso kwejja mu ekyo kyoli. Mbu lwakuba temulina kye mukoze kirabikabo. Nedda mutandise okufuuka abatiitiizi, muffe abaddugavu muvuddemu abafuuse obunyenyenkule. Kati abo abatandise okwegoba mu langi zaabwe abaagala okubuuka mu ddiba lyabwe tebeetaaga na kubanga batiitiizi. Abo bennyini abava ne bagamba oba abaddugavu baabaki, abaddugavu tutegeera tutya, tuli basiru tutya. Abantu abo ababyogera be batalina na kubaawo kubanga tebalina kye baali bakoze kivaayo kusitula na kuzimba lulyo lwaffe olw'abaddugavu luno olw'ekirangira n'ekimbejja. Tebalina. N'omubuuza lwaki oli muddugavu tayisobola nakugamba nina melanini ate afulumizibwa melatonin taraisanize 7 enzyme ne pineal gland tamanyi. Womubuuza lwaki oli muddugavu nti Katonda bw'atyo bwe yantonda. Obutumbaavu obwo obw'okwogera beba bavaamu ne beetya. Kyova bwe bamuwa ekifaananyi ekya mutabani wa Katonda atabangayo n'akiraba nga kyeru akikomba paka okukinuuna paka mu butofaali. Ekifaananyi kya Yesu. Waliwo eyakalina wano n'enkayuza wakati n'agamba Katonda agenda kunyigira. Natunulira obwongo bwono ne ngamba ekifaananyi kya Bokonaire kwe basooka okkopa mutabani wa Pop Bogias Alexander ne bajja bakidevelopinga paka abamufaananira nkiyuzizza ovuddeyo Katonda. Embeera eyo obwongo ne bugongobala. Ovaayo kya n'otugamba nti Afrika tesobola kununulwa nga tulina abakyala bamaama baffe bakatonda baffe abakyala gye tuva akawumbi kamu n'abasajja mu Afrika wano nga tulina omusaayi ogubugumu oguyita mu misuwa gyaffe. Ogamba otya tetusobola kununulwa? Amaanyi agakwatidde Afrika okugigongobaza sigaabwa mwoyo bwe mugamba bwa Katonda. Katonda bw'atyo yayagala. Abamu mutandise n'okuzimba enjatula n'ennyinyonyola etaliiyo.
tomanyi nsibuko ya bigambo, tomanyi kigambo ki kyasooka kwogerwa, ovaayo otandisa okunyonyola Africa kitegesa Abafrika. Kati genda okyogere mu Bakongo, kati abakyolibo kigira kitya, mutandisa okinyonyola, okigandawaza, okifuula, bantuwaza. Tamanyi kigambo kyasooka ayagala kunyonyola. You don't know etymology. Tewamusoma, tomutegeera, tosobola ffe twogerera, bikkako ekimwakyo. Atamanyi bikwata ku Bafirika toddamu kwogerera Bafirika. Yogera ku bikwatako nga bw'owunya, nga bw'otanaaba, nga bw'olwadde ki, nga bw'ogize ebirala, nga bw'oli omunyazi, nga bw'oyagala mukyalawo, nga bw'oyagala abaana bo, toddamu kwogerera. Muwaatwa mugazi gusukka nkulungo ya kumanyako. Kyova olaba nze ebintu Abafirika bantama, n'omugamba oke mu Bafirika. Afirika bakutama Afrika yenkana etya. Tomanyi na square miles meka oyagala gyogerera. Totambuddeeko na mawanga malala. Tomanyi na civilization zonna eziriyo, obugunjufu obwakolebwa, naye oyagala kunnyonnyola. Tomanyi buli kyonna ekitambula ku nsi kivudde wano, naye oyagala kwagala kwogerera ogulumize ewalala. Please, obusiru bwo butikkeko, obusibe, ogende n'obusiru bwo mu bukunta. Ebyafrika biveeko. Nkyali kumwe abeesibyeko, ndi mukuba koona muveeka mu chiseling you out, kuba bo basikola kyenjogerako bakimanyi, abali ku muleretu basikola, abasomi ba bulijjo wano, abagunjufu kyenjogerako bakimanyi. Ndi kumwe mmwe abeesibaasibako wano. Amaanyi agakutte ne gagongobaza Abafirika. Si nti Katonda nti gabwa mwoyo. Amaanyi agakutte obwongo bw'Abafirika ne gabagongobaza, amaanyi ago ga buntu. Ga buntu bagayisiza mu nsoma embi, mu kukusiriwaza, mu madiini, mu politics, ebyobufuzi eby'ekitumbaavu, ebyobufere byonna. Kati njagala okitegeere nti ekyo kyonna omuntu kye yali akoze, buli muntu ali wano asobola okikola. Buli ali wano asobola okukikola. Asajja abo bagezi bayiya, noyogerera wano oweri n'akuwulira, no, kubanga tomanyi. Kyova olaba va ku programu eno abamanyi basigaleko. Fe abantu munanga abaddugavu, obuzibu obuliwo tusunga ne tuva mu kabondo kano ne tugenda mu kalala. Nvudde mu Busiraamu ngenze mu Bukatuliki, Obukatuliki buganye ngenze mu Protestant, ngenze mu Buprotestanti, kati ate ngenze mu bulokole. Era tujja kusigala nga tuzunga baganda bange singa tunagenda mu mbeera eyo nti twagala kubaako akabondo ke tubeeramu, akabondo akatali ffe, paka mu kaseera bwe tunaavaayo ne twekuŋŋaanya obwongo bwaffe ne tuzimba akabondo langi yaffe, Bafirika nga ffe. Awo tujja batugenda mu maaso. We of the black race, we are moving from one state of organization to another, and we shall so continue until we have thoroughly lifted ourselves into the organization of our minds. Netufuuka ffe. Era mu kaseera ako ensi evuddeyo n'eteekawo amaanyi agakukwata ku bwongo, erina okukimanya nti tekyasobola kukuumira bantu baddugavu wansi ebbanga lyonna. Ebbanga lyonna tebakyakisobola. Era wabangayo akaseera ako kwe tukyukira ennyingo ey'enkyukakyuka, jjojja okuyita turning point, ey'entuuko yaffe
era entuuko ya buli muntu, entuuko ya buli ggwanga n'ey'abantu bonna. Era tuzze ku kaseera ako akaw'enkyukakyuka, turning point eyaffe abantu abaddugavu. Era mu nsonga eyo tugenda kuba era tulina okukyuka okuva ku bugayaavu obwatuteekebwako n'obutekkiririzaamu. Kati tutandike, kubanga tukyuse, tufuuse abantu kati abazzeemu okwemanya ng'Abafirika, tufuuse abakyala n'abaami abakuze mu ntegeera ne mu kumanya. Ku lw'ensonga eyo tusaba ekitundu ekyaffe ng'abantu, era omutemu ogwo mutwale ery'ensi eno ng'abantu tulitwala, tweddiza Afrika kuba y'Abafirika. Ebirina okuba ku Afrika birina okuba nga ssente zaabyo zisigala mu Afrika nga tezifulumizibwa mu Afrika. Tugaana embeera y'okuvaayo ne tusiriwala okututeerawo program ezijjamu ssente mu Bafirika ne zitwala mu Bazungu, ate Abafirika ne beeyita nti ebyo byaffe. Toyogera ku mizigiti gyaffe, toyogera ku kyaki zaffe, naye nga ssente zigenda Canterbury, nga ssente zigenda Vatican, nga ssente zigenda Jida. Ekyo tetugenda kikkiriza. Basikoola abali kuno abayivu, ekyo tulina okirwanisa. Kati tumanye era buli Mufirika yenna atambuza obulamu bwe nga atambula akomberera obutofaali bw'abo abeefuula abayambi nti bawa Abafirika. Oyo atambulira ku kyetuta mu kalimi akati kyebata patronage of philanthropists. Bill Gates kampeyo mu Afrika, kantekeyo Jeff Bezos, siri muheru katuweyo obuyambi. Atambulira mu kusaba obuyambi. Omufirika alina atambulira mu kugamba World Bank katwewole, n'afulumya budget ng'agamba tugenda kuzeewola mu Bazungu. Omufirika oyo yenna oba president oba ki, oyo abawatta nnyo tulina okumusamba gaba masira, tegeetaga kubeera mu mbeerawo yaffe, mu mubiri gwaffe ogwa Afrika tegalina kubeerawo. Lwaki? Kubanga omuntu bw'atyo aba alina ekyokusalawo okukyusa essaawa etutwala mu maaso kulaakulana n'agiza emabega. Mu kaseera abo abamuwa obusente bw'amasira buli bwe bamugamba tukolere kino tukolere kino, ffe abanditambudde nga tugenda mu maaso atusika atuzza emabega. Teyeetaaga. Those are Negroes. So the Negro who lives on the patronage of philanthropist is the most dangerous member of our society. Why, Grand Abbot? Because this Negro is willing to turn back the clock of progress when his benefactors ask that Negro so to do. Also, oyo tulina mwewala, kibi kigwana wala. Tewaliiwo lulyo lw'abantu olutafaanana langi y'omu nsi oluvaayo ne luwa langi endala gye lutafaanana, nti lwakuba lulwagala. Babawa nga basaba era nga bakubawo square deal, baagala ebyenfuna ebyobufuzi n'okusibuluwaza obwongo, okukontrolinga obwongo bw'abantu. Kyovula abaganya okyusa ensoma, tebaagala kutandika kusomesa byaffe wano. Mbu tusoma social studies SST. Who? Lwaki? Singa tusoma social studies mwandibaddemu nga tusoma abantu baffe ab'omu North beeyisa batya, abantu baffe ab'omu Maserengeta, ab'omu Makka, ab'omu Masekati, Buvanjuba, ne tusoma abeeyo beeyisa we bati, bw'otuukayo batambuza bino ne bino. Kwe kwandibadde okusoma engeri gye tubeeramu nga ffe abaddugavu, si biri ebirala ebitatukwatako. Kati okumala emyaka 5 omuzunzo ono Magulu Meeru
abadde munyigiriza waffe atunyigiriza for over 500 years. The white devil, call them the white people, babadde ba oppressa baffe. Era abantu abo tebagenda kuvaayo mu bwache tondeka kyemuyita naturally mu butonde mu bwache tondeka tebagenda kuvaayo nga ffe ate twabatonda ku nsi nti ate baveeyo batununule tugende mu ddembe lya waggulu okutuwa obwebange obutuufu neneeyisa entuufu nedda ffe tuyina okwenunula. Ekyokulwanisa ekyamaanyi kye bakozesezza eri ffe abaddugavu kutwawulaawula, disorganization. It has been the greatest weapon. Kyamaanyi nnyo. Bwe twalinga tusoma mu primary kati enamiryango wojjayo ng'oli musiraamu olina kuba ng'obwekwata ne ba aboti bazulu abali tebalya nnyama awo biseera ebyo, otherwise bali olwokutaano olwomukaaga bafumba mbizi. Kati bagambira omwana wo aba musiraamu ffe wano tufumba kino tetwagala, so they disorganize. Akitegeera kati ate nga baagalawo kusinga bakatuliki. Kati nze nali mutabani wa musista nayino baawo babaayo ne batabani ba father twasomanga nabo. Namwe ba father mukimanyi muzaala wama muzaale ate nze mbawagira mare naye abaana temubaawula. Wakyo yagala bakuyite father ng'owuwo wamuzaala n'omukweka eri n'akuzibwa ewalala. Are you really father? Mubakuze mubatuma amannya gammwe. Rebel against the system ya disorganization. Katwe twale na miryango waliwo ebigambo ebyekisiru mazima bwotuka n'obiwulira mu baana ndoza neyo mwabiwuliranga eyo. Okutwawula n'okwogera ebigambo Abafirika bye batasobola kukola naye ne babiteeka ku ffe nga bavayo ne batugamba temulya mu basiraamu amazzi ge bafumbise emmere manya baba bagajeri kadomolo kemanju manya baganaaziza omulambo. Ani akikola ekyo? Teri Mufirika akikola. Naye agadiini ago ge gavuddeyo ne gatuteekamu ebitumbavu n'obukyafu obwo okukyafuwasiza abantu baffe. Abantu abo si basiraamu, abantu abo si bakatuliki, abantu abo si baprotestant, abantu abo Bafirika. Balabe nga Abafirika. Omufirika takola kintu kitalina nsa mu buyonjo bw'ebyokulya. Amadiini agatukase okwefuula nti tuli mu bwondo bwago ge gatuleetedde okweyogerako obubi n'okwekyankalanya galina okuvaawo. Bw'oba tolina kwekkiririzaamu mu ggwe oba owanguddwa emirundi ebiri mu lwokaano lw'okulwanirira obulamu. Naye bw'oba olina okwekkiririzaamu owangudde oba muwanguzi nga tonnatandika na lwokaano. If you have no confidence in self, you are twice defeated in the race of life. With the confidence you have won even before you have started. It's silly. Tosobola vayo gamba abaana abato bigambo ebyo nakulanga kubafa oba oli muto teweerabira obwongo buba bukulanga bujjukira. Nagamba bwe sirisonyiwa bishop oyo bwe yajja nze nali manyidde waka kulya ntwingiri lwakyadde kaba muwe ntwingiri nze nendi olusingo singo sirimwera era sirimusonyiwa. I will not nga namwewe mutasonyiwa. Omayo omugenyi lwaze mwabaana ate bebake ku ttaka bave ku bitande emifaliso bajale ku ttaka omugenyi yebake ku kitanda gwe toba muzadde. Omugenyi he is not plan ey'obulamu bwo lwakuba nti tulina kye tuyita humanity n'obuntu.
abaana abo kintu kikulu. Kati embeera eyo ey'abaana beebake wansi omugenyi yeebake ku kitanda yembeera eyatukubisa kubanga abantu bonna bava mu ffe tulina eyo gundi ya humanity. Omuzungu kajje kale engeri gyali omugenyi katumugirewa ffe tudde wansi omugwira ne mumuteeka waggulu abammwe ne mubateeka wansi. Kati tulina okukyusa embeera eyo kubanga ebigendererwa n'ettumbiizi ly'abazungu lyakunyigiriza kukozesa. Omanyi kye bayita okukozesa? Oyo omusajja yali tampasiza, yali ankozesa bukozesa. Oyo omukyala ankozesa exploitation. Ebigendererwa byabwe bya subjugate, exploit, nekiba kyetaagisa to exterminate, n'okutta okugjawo abantu abo abanafu. Buli be basanga balina okubanyigiriza babakozese, wekyetaagisa babajjewo kasita babasanga nga banafu. Basooka kunyigiriza abantu we baba nga banafu nga bajja kwagala okukikkiriza ekyokunyigirizibwa. Then ne batandika okuba exploitinga, okubanyunyunta bakozesa byonna kasita abantu abo nga bwe baba nga tebasobola kustandinga subjugation ne exploitation, bwe baba abantu abo tebajja kukkiriza kunyigirizibwa na kunyunyunsibwa balina kubatta kuba baba banafu. If they are weak people, kati tulina kuba banafu. Bwe kiba nga omuddugavu bw'anaaba avuddeyo n'atayeegendereza ajja kunywa obusagwa bwonna n'obutwa obwa enkulaakulana eriwo mu kaseera kano, era obutwa obwo n'obusagwa obw'enkulaakulana eriwo kati bw'anaabunywa agenda kubanga afa olw'ebyo ebiva mu butwa obwo. Effects zigenda kutta kubanga ebiriwo tobifunako explanation, tobitegeera era obasanga eyo. Kyova olaba muzungu yatugondeza katugende ku internet. You are drinking poison. Katugende ku kitimba tosobola na kunoonya history ya internet. Ani ya internet nayo woza muzungu oyogera without evidence. Tomanyi mu Nigeria Philippe Migwali ye yagiya wabula buli kaseera buli kimu oli munafu mu bwongo ogulumiza bali olw'obutategeera abo ate noyagala tukukiririzeemu. Bwe tugambako ng'omera entondo ngera mwazimira gundi otufuuyidde sinza afuuye naye nga gwe ofuuye, gundi osiriwadde sinza asiriwadde naye oli musiru. Kati entalo z'ebiseera ebijja eza future oba za mubiri oba za bwongo zijja kuba nga zirwanibwa mu nnyiriri za saayansi, si mu nnyiriri z'amaddiini. Ebyo byaliwo mu biseera ng'ensi tetegeera nga y'abasiru nga y'abatumbaavu amadiini gaafuga, era entalo baazirwaniranga ku nnyiriri layini eza ddiini. Naye kati entalo z'ebiseera ebijja oba ziri physical oba ziri mental zijja kuba nga zirwanirwa on scientific lines. Kati we wanaabaawo olulyo lw'abo abantu abanaasobola okufulumya enkulaakulana ey'okutegeera amagezi ga sayansi gano ku ntikko, abantu abo be bajja okufuga. Kati wonna bosigadde in the scientific development you will be ruled, tojja kufuga. Mukitegedde? N'olwekyo bwe tuba tusomesa mu ntegeera mu magezi ga Africa ag'omusono African metaphysics, nga tusomesa science ono, psychology ono, philosophy ono, wuliriza, fumintiriza, tereka mu bwongo, yatula osomese n'abalala, tokodowalira. Fenna tuyinza obutabaawo kulaba nga tutuukiriza omulimo guno ogw'okuzimba obwa ssematwale n'obwa ssebwakabaka obwa Africa kye tuyita African Empire,
ey'amaanyi era ennyimirivu etasalibwako musale ejja okuweebwa ekitiibwa abantu bonna mu nsi. Tuyinza obutabaawo ffenna kukiraba, naye mu bulamu bwaffe buno bwe tuliwo tusobola okukola ne tuteekawo ebikolwa okubeera nga tufuula ensonga eyo ey'ekirooto kya Afrika ekyo ekirina okutuukirira okuba nga tukifuula ekyobusobozi at least ekitimya nnyo kituukirire mu mugigi oguddako nga ffe tuvuddewo. Tuli mu kubeera mu biseera ng'enkulaakulana n'obugunjufu buli ku ntikko nnyo. Tuli mu kubeera mu nsi nga etegekeddwa mu nkola ya mirembe gya saayansi era nga buli kimu kikolebwa abo abakontrolinga in this scientifically arranged world gye tulimu be bakontrolinga era nga buli kintu bakikola nga bayita mu miteeko egy'ebintu bye bateekawo oba ziyite system. Mu miteeko egyo ne system bajalenjinga bulungi, they are properly arranged. Proper arrangements ze bateekawo abakontrolinga bataddewo ebitongole ebikontrolinga, proper organizations betegese mu kukontrolinga era mu ebyo bye bakozesa mu bukodyo bwonna okukontrolinga ensi mwe muli ekintu kye tumanyi nga propaganda. Okufera, okulimba, okusiriwaza, okutumbawaza, okwegulumiza, okunyikiza, okubbiza. Ne bakubbiza, ne bakubuzaabuza, ne bakulimba, ne bakujweteka, ne beegulumiza, ne beewanika, ne beesiga ekifaananyi ekirungi naye nga munda gasege. Kati propaganda oyo akoze kyamaanyi nnyo okuwangula ebigendererwa by'abantu abaddugavu n'amawanga okusinga n'entalo ez'okulwana n'amamundu open warfare. Katubalumbe tubakube, nedda propaganda yasinze. Propaganda yasinga gwe bataddewo. Bwe baba bakola obulango nentunuulira akalango manya Baby Junior tebasobola kuleeta abaana abaddugavu bulungi nnyo baleetera abo abalimu akeeruyeru ne bakola noyita mu kibuga e Kampala batimbye ku gaposita aganene aga Admanis aganene ga billboard balanga emifaliso nga kuliko akakazi akazungu ke kabuukiddeko eddagala ly'amannyo ne balaga nti abazungu be bali ogamba n'abazungu lye basenyesa nange kansenyese ne balinga abagamba ffe tetuli balungi kusobola kukola nkola eyo ne bakulangira nti enviri ennungi olina okuzikombamu noziteekamu hydrogen peroxide ne bazisika kubanga oyagala zifaanane kaddole kali ke bakuwa akato ng'okyali muto kaddole ke wagula bagulira kaddole kazungu keeru kyovula abakazi baffe beeyerusa betegako hydroquinone ne bajjako melanin ne batandika n'okukomba mu biviiri byabwe oba kupaaminga ne babikombamu fried hair. Omusanga nga alina enviiri nsiike fried hair, alina face ya Fanta n'ebigere bya Coca-Cola fried hair, Fanta face and Coca-Cola feet. Ayagala kufaanana muzungu yemyusa akomba mu nviiri kubanga propaganda bamumukubye nnyo. Propaganda oyo ke kakodyo oba gwe muwaatwa ogukozesebwa abantu abo abali organized okukyusa abalala okwewakana kye bali mummwe. Bakozesa propaganda. Stani omwega nga bakubatiza stani omwegaana mwegaana kati kuwa erinnya oveeko ekibi erinnya n'oligula. That is propaganda. Wegaanya obufirika. Bayise mu nnyingo eyo. They are converting you against your will.
bayise mu propaganda. Ffe abaddugavu tuli mu kunyigirizibwa era tunyikiziddwa mu nkola eyo ey'okulimbibwa okusinga abantu bonna wano ku nsi. Ffe bwe basinza oteekako propaganda. Propaganda ono ayonoonye essuubi lyaffe, ayonoonye ebigendererwa byaffe n'okwekkiririzaamu. N'obawulira poliisi eri mukuba abantu masasi, n'amagye gakuba abantu masasi, nga mutandika ogira ekirungi n'okwekalakasa kwabaddeyo ne mu Amerika ne mu Europe kwabaddeyo. Abazungu balaba emundu ekutta gwagikola oba be bagikola ekuba amasasi. Olowooza bo bafunamu kuba you are going to buy more okuva mu bo, naye omutumbaavu avuddeyo lwakuba oyo propaganda. Tetukyekkiririzaamu, tukkiriza mu balala. Amerika ejje tuyambe emutugirewo. You are inviting cannibals. Mwe temusobola mwejjirawo, musobola naye temukyekkiririzaamu. Kuba ate ne gwe bagamba naye ate era akolera bali, kubanga atambulira mu philanthropy, atuleetako amasira agabatunyigiriza. Naawe ate osaba amasira gabatunyigiriza. Mwenna muleeta ekivundu wano? Nedda, eyo si ye maanya y'enkoko. Lwaki? Kubanga tulina okusoma, tusomesebwe. Re-education. Tube bayivu mu bintu byonna ebyetaaga okumanya. Si kumala bifuutika bufuutisi kuramu waaka nga bwe tubirabye mu bitabo, nga bwe tubiwulidde mu kibiina. Wabula si kubikuraminga, tuyigirizibwe, era bwe tumala oyigirizibwa tutereke mu mitwe gyaffe amazima ago nga bwe tulina ogeetaaga ogateeka mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, tusobole okuba mu bintu byonna ebisinga, mu byonna tubeere nga tusobola okwetegeera nga ffe, ate tutapute interpret enkwasaganya zaffe muffe nga ffe bakatonda. Kuba ffe tuteekawo. Mu lw'ensonga eyo olina okusomesebwa mu mubiri. Okusomesebwa mu mubiri, wendya kino kinkola bwe kiti, kino bwe kiti, omubiri gwange nina ogukozesaamu dduyiro n'engira bwe nti. That is physical education. Era mu nsonga eyo nga tuyina n'okusomesebwa mu kwolesebwa, re-education into the vision eya future, ewamu ne mu kuwulira nga ffe, era mu byonna tusomesebwe mu bwongo. Kati bwe tumala okusomesebwa kitegeeza okulaba mulabewo era n'omumanya. Kitegeeza kye kitundu ekijjuvu mu kusomesa kw'omuntu. Otegedde mulabewo era n'omumanya. That is complete education. Kikutegeeza kyawo kasita omala okisoma ekyo kikuleetera muggwe munda okutandika okubalirira mu nsonga endala, ate esukira ddala mu kusoma. Kuba omaze omutegeera kati n'otandika onoonya ngenda mukolera ki ekitagenda kulumya ffe wabula ye. Era kasita omanya ekyo n'omala okitegeera kikuleetera okuba nga oli fit okufuna ekifo ekyokuntiko mu bulamu bwo. Era ku lw'ensonga eyo ne kikuleetera okweŋŋanga n'okwogereziganya ne baganda abo bonna baddugavu banno, nga oyogera nabo
okusinziira mu ngeri gy'owulira n'ey'obuntu bwo, si ku njogera eya tuli balokole oyo aba muganda wange oyo aba brother wange kuba tuli balokole tuli basiraamu. Nedda, si ddiini eyo, wabula eyiyo munda, okutegeerako okw'omunda. Kati ye ensoma evaayo n'egonza obulwadde bwe tulimu n'ebuwangula, era bwe tumala obujjawo ne kitufuula okuba ddala ab'ekisa eri baddugavu bannaffe, ne tweyisa nga ffe ffenna ne tutambulira ku kigenderwa kimu. Nkugambye, to see your enemy and know this enemy is part of the complete education of us black folks. To spiritually regulate one's self is another form of the higher education that fits a man for a nobler place in life. And still to approach your sister, your brother, by the feeling of your own humanity. That is an education that softens the ills of the world and makes us kind indeed. Tuve ku bya propaganda. Propaganda atuletera okusalawo against our will. Propaganda oyo mumumanyi, bamanyi omuyisaawo ne babagamba omwaka guno babirangirira e Namugongo, kubanga paapa yalina okubalangirira nti oyo sayinti. Ne mukkiriza abafudde bajulizi, kati buli 3 June tujjanga gende Namugongo tulama. Gy'olinga bonna babookya lunaku lumu, ate tebabookya beeyokya. Nabikusomesa dde ebyo. Kati propaganda ono lwakuba baagala babajjemu, ne batandika okugamba kati Namugongo eddako, ab'ekigo n'ekisomesa ekyettoolo, ab'evirika obawa be bagenda leero okutegeka. Guno we guba bajja bagaba leero. Kati ab'e Masaka be bagenda otegeka, be bagenda okulembera eby'e Namugongo. Kati ne bajja mu gayumba g'embuzi ne batandika obasabiriza, bannange nga bwe mwawulidde leero ab'e Masaka ffe tugenda okutegeka, oba ab'ettoolo ffe tugenda okutegeka eby'e Namugongo. Kati katubalage abatoolo ki kye tusobola okutegeka, kye tusobola okutegeka. Ne batandika okubasaba ssente nti lwakuba bagala tegeka Namugongo. Ne muziteekayo, kyokka ekyewunyisibwa ab'ettoolo ssente ze muteekayo nga mwe mugenda otegeka, mwe mutuuke Namugongo n'emmere mwe mugyegulira, ne mwesasulira ne transport n'amazzi mwe mugegulira, naye nga mwawaayo nti mutegeke Namugongo, ne mutabuuza nambalirira ssente ze twabawa nga mutegeka zigendawa. Kuba yo propaganda. Ne bakuŋŋaanya ne bateeka mu bubbe ez'abasiru, Vatican n'etwala, Canterbury n'etwala. Mbu mwagala kulaga ab'e Masaka nti mwe muli bagagganya ab'ettoolo mutegese, naye nga bwe mutuukayo embeera y'emu, tewali tikyuka. Mwe mugenda ogula agateeteeyi ago agapya abafaatha ge bambala, bagayita kasooko. Nagamba okitwala ewa Dobbi ogamba otya? Yoza empale ya faatha oba yoza ekiteeteeyi kya faatha? Kiteeteeyi bamanyi n'oteekamu omusipi. The homosexuals dress. Simmwe naye ne muwaayo. Ate ekyasinga okuneewunyisa, asajja abo emikolo, wali ogezeko ku mikolo gy'Abakatuliki. Entegeka y'Abakatuliki si ey'abaddugavu. Bamanyi n'okuwandika ku sepiki Kisenyi kyaki. Bawandisa baba nno tebalina na kyoka, bakwata bino ebigomba bya muwogo, dry cassava gwe bagenda osekulamu vaamu akalinga, tukayita manioc, bakayita manioc mu luzungu, akawunga ka muwogo, baba babikaza ke bawandisa nako kuba oluusi tebaba na kyoka, Kisenyi. Ne bateekako oluyimi. Kati bakusange ku sepiki ng'ewandiiseeko oluyimi nga ate oli wa kitumba, bakubuza gwe nga tetukulabangako ng'osabira waffe. Va mu layini, va mu layini.
naye nga bawaddeyo katuweeyo balabe tulye naye batuuka ate ne baba bakodo. Eyo si empisa y'abaddugavu. Kulumbe tebabuuza nti fe abafiiriddwa tuli bakukyalo bwekiti mwabe gundi mujja kulya ku sepiki yeeri ne naye waabwe waliyo okusosola. Propaganda n'olyoka owulira mu nkola eyo nga babasolozaamu ssente. Mbeera nzibu nnyo. Omuntu yesekinoomu asobola okutonaatona embeera ze era n'azikugukamu mu kwagala kwe kwayagala. Omuntu gwe kennyini n'olagiriza obulamu bwo era n'otonaatona kiki ky'oyagala okubeera ku nkomekerezo. Man is humans. A human is the individual who is able to shape their own character. They master their own will, direct their own life, and shape their own ends. Njagala kubeera bwenti kaneeyise bwenti nteeke kino ne wano kino kibeerewo. Era olw'okwagala ekyo your will okimanstalinga n'okikola era n'olagiriza obulamu bw'okutambulira mu ekyo n'ogamba wennaakooyera n'enfa njagala mbe nga ndekeddewo kino abaana bange abalijja n'abazzukulu. You shape your own end. Newe mubeeri mu kyaki nti yeye kasita tugenda kusikira eggulu. Kyova olaba muli nnyo ku mizigo. Abalokole mwe mukyasinza obeera ku mizigo kuba mugenda sikira eggulu. Obwo busiru bwawa. Mumanyi kye bayita obusika. Ne muba baana 10 mubamu gwe bagamba oyo akulembera abasika yabagabirako oba yatwala byonna okulabirira mwe ne mubeera waawo. Babagambye Katonda alina mutabani we n'abaana be abalala n'abatabani be balina okusika. Kati gwe wekabundeire ogenda kusikira ki? Mu ggulu erivaano ne likoma wali eruyimi ogenda kusikirawa? Muganya okukolerera ebyokulekera abaana bamwe basikire ebigambo byammwe. Tusikidde ebigambo bya taata yagenda sikira mu ggulu kati agenze kusikira mu ggulu naffe tujja sikira bye yasikira mu ggulu. Obwo busiru bwa namabaki. Ffe tulina olekawo. Mukama waffe w'amaanyi reboshiko ya nderebarobandaraba ne mugamba Mukama w'amaanyi kyokka be bayimba akayimba birigwawo eggulu n'ensi birigwawo nyonyonyonyonyo birigwa. Kati eggulu n'ensi we binaggwawo heaven and earth ne Bible gamba heaven and earth shall pass but my word shall not cease. Eggulu n'ensi bijja kuggwawo naye ekigambo kye. Kati eggulu we linaggwawo nga twagala ate kulwanira genda mu ggulu tusike etegeeza ne mu ggulu waliyo okufa kuba lijja kuggwawo. Lwaki nkolerera eryo lyesiraba nako? Those illusions. Mukolerere ensi yaffe, mukolerere omujji gy'oguddako, leka tuguteerewo emirandira. Tuyina okwemanya. Know thyself. Era okwemanya mu ffe kituleetera okuba nga yeffe bamasita baffe, ffe bakama baffe. Era kasita tumala okwemanya nga yeffe bamasita baffe kitutegeeza ki? Nti no obwakyetondeka bwe muyita mmwe kale obutonde. Sagala kozesa butonde kuba no one created. Bwakyetondeka butandika okufuuka obukozi bwaffe. Era mu kyonna kye tuba twagala mu bwakyetondeka obwo kisobola okutuweebwa. Bwe twagala okufuuka abaddu tufuuka abaddu.
we twagala okufuuka ab'amaanyi tufuuka kuba mu ebyo mu bwakyetondeka mwe muva kwe kuva emiti kwe kuva ettaka mwe muva chemicals ze tusobola okukolamu buli kyonna kye twagala otutuusa gye twagala ogenda. Kasita omuntu alemebwa era n'alemererwa okutwala obuvunaanyizibwa bwe nga bw'alina nti alina obuvunaanyizibwa, omuntu oyo abbira ku levo ey'ebisolo wansi, era buli kyonna oyo ye yategeera obuvunaanyizibwa ng'omuntu kyagamba oyo eyagaana otegeera obuvunaanyizibwa n'obuyinza bw'alina oyo yabbira ku levo ya wansi ey'ensolo, oyo ye yeetegeera buli kyagamba oyo ayagaana okwetegeera, eyagaana okwetegeera buli kye bamugamba akikola, newe kiba kyakufuuka nsolo za wansi eyajja kikola. Bwe bamugamba genda agenda, bwe bamugamba jangu ajja kujja, okusinzira ku kulagira kwonna okukolebwa. Akola emirimo mu bulamu egifaanana okulagiribwa okukozesebwa endogoyi, ente nga bwe zikola eri omulaalo aziragira. Oganye okufuuka omulaalo okulunda obulamu bwo oyagala bakulunde, because you have failed to grasp your authority, so you sink to the level of the lower animal, and whatsoever the real person binds you who has failed to grasp authority, you do, even if it were of the lower animals. Kobera Yesu engalo ez'amaanyi, gamba Mukama, Mukama muyite emirundi 7, Mukama kubanga tomanyi buyinza bwa authority, otandise kufuuka nte nsolo. Buuka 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 engalo engalo, olowena nga anoonya beat ti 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 tirin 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 tirin. Yesu Yesu kuba engalo buuka gema wamu no high five pa obuddu obwo bwe bayita obuddu obutambuliddemu. Okumala emyaka 5 n'okuddayo, abantu baffe fe abaddugavu tubadde mu kifo ekyokulagibwa. We have been in a position of being commanded, even as the lower animals are controlled. Muleta abaana babageme balwadde ki? Nti lwakuba abazungu bagambye basubirayo obulwadde obujja, kuba nagambye these are scientific alignments. No why abazungu bayogedde katutwale. Oganya okwetegeera, you wait for some homosexual okuva mu Europe agambe we buba nga threat waabwe, lwaki tebagema waabwe? Ne bagamba olwadde bugenda kujja waabwe tebibaayo. Nokkiriza n'ogenda nokkiriza obutwa. Gwe wali olabye empologoma ani azigema? He immunizes the elephants. Obumyu bw'omuttale bwo nga tebabulangirira. Waliwo akalwadde akapya kajja kubanga katta obumyu mu ttale, kati katujje tugeme obumyu bwamwe mu ttale. Naye ggwe you have sunk, okiridde. Abaddugavu tubadde kati nga tetukyalina kusalawo. Our race has been without a will, without a purpose of its own for all this length of time, 500 years. Because of that, we have developed a few people who are able to overstand the strenuousness of the age in which we live. Tuganya otegeera ekigendererwa kyaffe, era obudde buno kyova olaba tufunyemu batini.
mwabaliko kati abali mu kusoma mwe abatini kyovolaba twagobyeko ne tusigala ne basikola abetumbizi abali incapable of learning ba idiots bavuddeko the crooks kati ovola tufunyeko batini mwabaliko abasobola okutegeera ebiseera by'embeera eno gye tulimu. We nali eno mu 2014 n'abasomesa covid ne mbagamba coronavirus mu mwezi gw'omunaana ne mbagamba bagenda kukola nenga mbasomesa agenda 21 ne mbagamba mu mwaka gw'2020 ensi bagenda giggala business ereme kutambula nga bweri ke kaseera twetegekere tugire kati lwakuba bo bali eyo abatamanye bagambo yatiisatiisa buli kaseera ateekawo enkowe yabimanya atya yeeyita Katonda. Kati we twamala obituuka mutandise kumpa ssente abo tukwata 5 watutegeeza embeera eno wagitugamba 2 obusente bwammwe sibwagala njagala bwongo bwammwe butegeere bugenda kukola ki bwe bugenda okutaasa bonna. Batini nnyo abatandise okulaba okutegeera embeera nga bwegenda nga bwe tutambula. Kati bataddebo program linda mu mwezi ogwokubiri omwaka ogujja signed abakyala bonna ng'ayina olubuto bajja nga bawa okubanguyiza ogenda mu Europe mangu nga baddugavu. Kati bw'ogendayo bajjangamu $1,000 ogwa dola. Ate tulinze eki guno omwaka gugwako nkugambye kutandika n'ogwokubiri bakuwa $1,000 ogwa dola ng'olina olubuto bw'otuuka ne bakuteekako ne bakusiga coronavirus ne bakulaga nti bakujjanjabye mbunootereera kati bo kye baba baagala kukujjamu mwana oyo. Kati oyo mwana gwe bazimbamu eddagala kuba owonye kati omwana aba ayina ability zisobola okuvaamu eddagala erigira kati bakuggyemu omwana. Kati akaseera kajja tuuka nga tutikka abakyala batandike n'okugamba nze njagala nga bafa kugenda kufuna $1,000 $360,000 bagende babaggyemu abaana. They will make it a business. Ng'otwalayo mwana waani bamuggyemu lwakuba bamukolerako scientific experiments. We tubagamba nga wa kati tugenda kusangawo abantu abo muli luddawo abantu mmwe abatuufu abafirika bennyini abalina karakita zennyini abalina purpose ensonga abalina okwekkiriza mu confidence mu abeemanyi. Nsanze nnyo abantu abanafu ennyo abavayo ne baatula nti bakulembeze naye mu bigezo bye mbakozeeko ngenda okwesanga nga baddu ate bakirasi ya ndala eyabo be bayita ba nobles no black classes ez'abazungu. Those people they perform the wills of their masters without question. I have come across so many weaklings who profess to be leaders, and in the test I have found them but the slaves of a nobler class. They perform the will of their masters without question. Abazungu bagambye katugire bwe tuti n'omusanga n'agamba I'm a bishop. Ye father banange yakulembera ekigo kyaffe naye wotuuka naye sente zakuŋŋaanya waliwo waziripotinga ne zimala otuuka erubaga n'olowooza ab'erubaga bwe balina obuyinza ate nabo balina gye balipotinga ne zigenda e Vatican. They are also slaves. Bishop, you a slave. Priest, you a slave. Pastor. Bapasita bo ene bazinyagulula ne bazeesigaliza wano naye ate bye bagula tebagula bikoleddwa mu nsi yaabwe. President, you a slave. Muddu
endagaano eri tetukkiriza eyasayiningibwa abazungu tetukkiriza kukola kino. Endagaano eri abazungu baagala tutambulire bwe kiti kuba amateeka ga UN gagamba bwe gati. Tumbaavu balagiranga baani kuba tuganya okwetegeera. Amateeka g'ensi yonna gagambye ag'ensi yonna waga jjajjawe yagawandiika kojjaawo bwe baali bagateesa in the formulation of UN balinako ensi y'omuddugavu gye baayita, balinako omukulembeze oba omuddugavu yenna wadde kabaka yenna gwe bagamba kati jatuteese ogafula amateeka g'ensi yonna. Kati kunze omuntu toyina kuba na master, wabula master wo bosi wo alina kuba langiyo your race mwova. Man or human in his authority is a sovereign lord. Ng'olina obuyinza bwo gwoba Katonda ku bubwo. As for the individual man, so of the individual race. Naffe tetulina kubako na master. Era empulira eyo endeetera okuba nga mpulira obuvumu kasita oba nga gwe master w'obulamu bwo obeera so bold. You bold okuba nga kifuuka obutasoboka olw'omuntu okuva eri mairo meka najja n'adibaga eddembe lyo okudefiningira engeri gy'olina okweyisaamu. Okitegeera? Bw'ogenda Rwanda bavugira ku left, bw'ojja Uganda bavugira ku right. Affe munange Uganda tufugira ku right, Rwanda tufugira ku left. Then you claim you were president. Otambula ku nvuga y'aba France, otambula ku y'Abangereza, y'envuga gye bakulekerawo. You can't change anything. Keep right, keep left, keep magwanga g'Abafaransa bagamba keep right. No, agafugibwa Abafaransa, mugafugibwa Abangereza keep left. Njagala olabe oba ku makubo gafa gatutwala ku mugga nga tutaaba enku ku ttale oba ntugenda okusena amazzi oba kakubo kaffe kabako keep left ne keep right. Omuto oviira omukulu n'ayitawo. Okumanya nabo babimanyi tebikola. Kyovula Museveni waba ayita Kampala ku Queens we ye tayitire eri Katwe. Ayita wano Kawano we naye ate era wajja ku Ntebe Road era ayita waba ayita awo kwako Kawano we ka Queens we yakayitaho in the opposite direction. Omulala yali akikola yali General Kasirye Gwanga. But still ne bwagira those are the laws ag'oluguudo. So baganda bange tuli wano, we are here to unlearn the teachings of the church. We are here to unlearn the teachings of the state. We are here to unlearn the teachings of that miseducation system they handed to us. We are here to drink African philosophy. Tuli wano kutagulula njigezo ez'amayekaalu, kutagulula njige zitali nungamu ezo enkola y'amawanga states ewamu n'ensoma embi gye batuteekako. Kati baganda bange mwenna abali kuno abayizi, kino mukijjukire kyonna, mujjukire buli kulumwa kwe batutaddeko, mujjukire buli ziga church y'amaziga ge bataddeko, state eggwanga lino
n'amawanga amaziga ge babataddeko. Mujjukire ensoma eno embi amaziga ge bataddeko. Jjukira mu kaseera ng'omaze osoma ng'osanyuse bakutikidde ne mukola ne patte n'ogamba omaze okusoma. Laba emyaka 5 egyo gy'otambudde ng'onoonya omulimo ng'empapula zo baziteeka buteesi wali. Tujja kuyita engatta efunyemu n'ebituli etandise n'okunywa amazzi. Kuba omuzadde agamba nakumala okusomesa sikyakuteekamu ndala. Okaabya amaziga weetoolodde. Be wasinganga ne mu kibiina bo babawadde emirimu. Jjukira nga ogenze buli mulimo gy'onoonya ng'abasajja baboosi baagala kwebakako muwala gwe. Jjukira amaziga ago gonna g'obaddewo. Jjukira n'abakwebaseeko olutuuka n'akuwaayo just omulimo wiiki emu olumala n'ayita mu sekuritale ne bakugoba bateekawo embeera nga tofunye na musaala wiiki emu n'otakomaawo. Jjukira abakozesezza nga beefudde abataddewo emirimu ogenda okugira nga babadde bafere. Amaziga ago gonna gajjukire ensoma embi eyo geekutaddeko. Jjukira amaziga g'okabye mu kyaki nga bakuba ebidongo n'okaaba mbolooza ku bulungi bwa Mukama n'omalayo emyaka 5 8 tolina kyofunye. Pasita yagaggawala gwo yavuwala bwavuwazi. Amaziga ago gajjukire. Jjukira embonaabona eyo eggwanga lye likutaddeko, emiggo gy'okubiddwa, bw'osibiddwa nga tolina musango bakusanze otambula ne bakusiba naye ne bakama ewammwe okumuta mutuwe 5 naye nga tebalina musango gwe bakuteekako wabula okufulumya. Poliisi eyagala 5 ne balyoka batunda enkoko ez'ewammwe yandikuyambye okuvamu. Jjukira amaziga ago ge bakutaddeko. Jjukira emiggo gy'okubiddwa nga tolina misango otambula gijjo lwakuba bambadde agakombati balagibwa omukulembeze oba system bakakibwako era yabateekebwawo nabo abazungu. Jjukira amaziga ago. Kati njagala ogakuba ekifaananyi nga 3 munda mu bwongo bwo otegeere, kubanga mu bulamu amagezi g'obutwa tugeetaaga. Waliwo obutwa obukuziba amaaso ne wawaawo n'obutwa obukugula amaaso. Kati gguka amaaso obutwa obwo obutegedde bubadde bukulimbye. Jjukira mu biseera ebyo, ebiseera ebisinga mu bulamu bwange mbaddeko eddagala eri abantu abaddugavu. Mbadde eddagala ate ne mbako era obutwa ku bantu abaddugavu abagala okusiriwaza abaddugavu abalina programu z'ekitumbaavu ezisiza emabega abaddugavu. Mbadde butwa bwabwe. Kati ng'ate ndi ddagala eri ababuusa obutwa obwo. Kati ku lw'ensonga eyo byonna bino tubisome, muwandiike, tuwandiike ebitabo ate tufuuke ebyo bye tusomye tubiwandiike. Because why? Whatever the cost of our libraries, the price is cheap compared to that of an ignorant nation. Omuwendo mutini nnyo ogw'okukuba ebitabo ne tubifulumya tegwenkana na muwendo gwa ggwanga siru litamanyi. Teriyo kyatabu mu nsi kisingira ddala obutamanya obw'okwegulumiza ate n'obukakamu mu busiru. Kyatabu. Nothing in the world is more dangerous than sincere ignorance and conscientious stupidity. The greatest enemy of knowledge is not ignorance. The greatest enemy of knowledge is the illusion of knowledge. Omulaba akyasinga okuba ow'ettabu eri amagezi si butamanya. Omulaba akyasinza okuba ow'ettabu eri amagezi kwe kwefuula nti olabika omanyi naye nga tomanyi. Kitegeera. Pastor waffe mugezi owulidde wasomye ekyamagero ekyo ekyawandiikibwa ekyo. Akitegedde kugamba kitwala mwena ne muwanika agagalo mu bbanga nti okibaka tolina kyokute mu bbanga naye oteekayo ebigalo nti nkitwala kitwale. Akitegedde sasulira Katonda ne musituka n'ogenda n'owa pastor omutwalo. Agambye sasulira Katonda owa pastor Katonda akuwa omukisa. Yagambye sasulira Katonda ate ndeera Katonda akuwa omukisa. Yajjawo olukusa olwo.
obadde mu church ng'owanika amagalo otwala ekyamagero mine kitwale mubisika ekyo kyange ekyo nkitwala toyina kye wali otu emyaka 8-10 oli mu kutwala butwazi oddayo waka enkukunyi ne zikuluma ebikuno ebikuluma n'obeera eyo mu bwavu obunya obwavu kaziina buli kaseera otwala byamagero oganya otwala amatwale g'okutegeera ne ku lw'ensonga eyo tolina lukusa ku kusalawo ku kyenkugamba wano olina kuba na lukusa ku kusalawo okulina bwino. You are not entitled to your opinion, you are entitled to your informed opinion. Eno ne wolekayo mugana no one teri n'omu ali entitled okuba ignorant. Nedda tujja kusomesa ku mpaka zonna. Ewatali kusoma, without re-education, we are in a horrible and deadly danger of taking educated people serious. Nga tetusomeseddwa tuli mu buzibu obw'amaanyi okutwala abantu abayivu obutabatwala nti bye boogera babitegeeza. Kinagambye nabagamba 2020 kino kijjawo nemugira naye mbagamba waliwo embeera egenda ogira bweti nti because you don't take educated people serious, muli mu buzibu. Nerwagamba mwaka nemwamba noza myezi 2 tujja kuba tuvudde mu kiloko downiwa. Eyali e Kampala ojjukira ku TV 2019 mu Gwokubiri nentandikawo project y'abantu okutegeka bagire emmere bagende mu agriculture bakoleki kuba omwaka oguddako gugenda kuba mufu. Bagenda kuteekawo amateeka agatatukwatako international bagafule international. Tugendera ku mateeka ga World Health Organization goyina amateeka oteesaayo ani apasinga ani achikirira Uganda mu kuteekawo amateeka ago bagaba handingira down ne bagawa chenge agamba okay naye nagaleta another slave guy nagalangirira a good boy in a white man's system and agenda nalangirira ne babagongobaza. Kati bwe buzibu bwe mulimu kati waliwo ekidiini ky'obutamanya mu Africa era kibaddengawo kakaseera. There is a cult of ignorance in Africa and there has always been. Waliwo ebbala ery'okulwanisa amagezi, that strain of anti-intellectualism. Tebagala ba intellectual tandikira kubara disi bapiso bakuba mesi ne batisa tujja kukima okimaani nze sobola kukima tujja kukima tujja kutomera, we shall kill you ba father ba priest abatisa olw'obutamanya bwabwe batandisa okutya amagezi ery'ebbala. That strain of anti-intellectualism has been a constant thread. Kafusa akawuza akatakoma kayitira ddala mu madiini, mu byobufuzi, mu nzikiriza eziriwo era nga kaliisibwa ne kakusibwa ebigambo ebirimba nti oyina eddembe ery'okukkiriza, you have a freedom to worship, nga kitegeeza your ignorance is just good as somebody's knowledge. No, sigala n'amagezi go kansigale n'obutamanya bwange. No one is entitled to be ignorant. Olina okuba informed. Totumenya, don't be a loss to this great race. Rwanda boti akugamba the roots emirandira gy'okusoma n'okusomesebwa giba mikambwe ate nga gikaawa naye ebibala banange ebibala biba biwooma. Nkugambe the roots of re-education are bitter but the fruits are sweet.
mbasanga nnyo nangamba Abbott mu butuufu nali simanyi we nasooka owuliza programs ebbiri natuka ne ngamba Gayi yeeyitaki nga nkukyawa nengera nkukyawa nengera nteekako naye we nagira mu programu nga nnya ne nkuba mu torch wanyamba nava mu busisinza nakuddayo ebyo omanye engeri gye neeyagalamu kati nange bwe ntandika okwogera n'ensomesa bagamba omusajja ayogedde bagamba omukyala ayogedde ne ngamba waaw ebibala bibawoomera naye nga nsomesa wali bisoka kaawa kyenagamba don't expect me to be your friend nga nsomesa wano kasita onaamala okuyiga tujja fuuka ba mukwano okufuuka b'omukwano tekijja bwe kityo kibanga kibala kijja kyengera mpola paka kyonna we kyengera kati mujja kwengerera ddala tufuukire ddala ba mukwano otherwise ndi convinced era mustede mu position gyendimu mu bulamu bwammwe okuba as the enemy of your ignorance ate when you defend your ignorance I become your enemy kuba mu the enemy of ignorance and stupidity ndi mulabe wa butamanya na busiru kati oba okyayagala okubeera omusiru n'obutamanya naawe oba mulabe wange ogamba nze ndi mulabe oyo Gayi simwagala kyova olaba abasumba tebanjagala kubanga baalemerwa mu busiru n'obutamanya ate nze nga nkizolinga busiru na butamanya I'm very comfortable mu position gyendimu sajja wano kuba mukwano gwo I'm not a friend to stupidity and ignorance please babereyo go someone yogera byonna mugende musaba agagambo gamwaga ag'ekiddukano ky'obwongo nga bwe nali eno tujja musabira alwale ne mulwala alisaazi aba Uganda n'eddagala lyayo ne babafunamu ssente abalala ne mutandika okukuba wano nasiibanga nnyo